Okukkiriza kya bugagga. Atalina ssente ku akawunti ng'olina okukkiriza n'oli alina ssente ku akawunti nga talina kukkiriza temufaanana. Nkiddamu, atalina ssente ku akawunti ng'olina okukkiriza n'oli alina ssente ku akawunti nga talina kukkiriza temufaanana. Na kino katukiyige, okubeera obulungi si kuba na bintu, okubeera obulungi kuba na kukkiriza. Abantu balina ebintu naye nga tebalina kukkiriza. Olw'okuba tebalina kukkiriza, bamanyi obudde bwonna bigenda ate tebamanyi birala bwe binajja. Nkiddemu, abantu balina ebintu naye tebalina kukkiriza, era endwadde zibali bubi kubanga bamanyi ebyo bye balina obudde bwonna bibavaako, ate bwe bibavaako tibamanyi birala bwe binaava. Ate abalala balina ebintu bitono, balina okukkiriza, naye olw'okukkiriza balina ensi n'eggulu.